Essanyu. Naye bonna abeesiga ggwe basanyukenga, bayoogaanenga mu ssanyu bulijjo, kubanga ggwe obakuuma, era abaagala erinnya lyo basanyukirenga mu ggwe. Onondaganga ekkubo ery'obulamu, gy'oli waliwo essanyu erituukirira, mu mukono gwo ogwa ddyo mwe muli ebisanyusa emirembe n'emirembe. Kubanga obusungu bwe buyita mangu, mu kisa kye mwe muli obulamu. Amaziga wozzi gayinza okubeerawo ekiro, naye essanyu lijja obudde nga bukedde. Abasiga nga bakaaba amaziga balikungula nga basanyuka. Alina omukisa buli atya Mukama, atambulira mu makubo ge. Kubanga onoolyanga emirimu egy'emikono gyo, oliba wa mukisa era oliraba ebirungi. N'aba Mukama abaagulibwa balikomawo ne bajja e Sayuuni nga bayimba, n'essanyu eritaliggwaawo liribeera ku mitwe gyabwe. Bw'alifuna essanyu n'okujaguza, n'okunakuwala n'okusinda kuliddukira ddala. Ebyo mbibagambye, essanyu lyange libeerenga mu mmwe, era essanyu lyammwe lituukirire. Kubanga obwakabaka bwa Katonda si kwe kulya n'okunywa, wabula butuukirivu na mirembe na ssanyu mu Mwoyo Omutukuvu.